السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد الله تعالى إليكم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بكدر ثمنا بتوليزا الله سبحانه وتعالى ينيني وينزا tumwebaza twavaano ku lwokutaano nga tetusiibye naye alhamdulillah wenkomeddewo olwaleero olunaku lw'ebbalaza nga tuli mu lunaku lwakumeka naku lwakusatu oyo yenna Allah subhanahu wa ta'ala gwe yasobosezza n'abanga omwezi yaguyingidde falyahmadillah atendereze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala waliyashkuruhu n'okumwebaza abeere nga amwebaza nnyo olw'ebirungi enjolo owekitiibwa nabbi sallallahu alayhi wasallama byeyatuyigiriza byeyatubuulira eri oyo omuntu yenna ayingiddemu obuyingizi kwegamba nga ne bwoba omwezi gukusanzeewo nga tonaba nakutandika kusiiba ebirungi otandikirawo bikola ki okubifuna ne bwoba tonaba kugusiiba naye ne guba nga gukusanzeewo eyo nsonga nkulu nnyo abo bonna Allah subhanahu wa ta'ala batanaba kusobozesa kubanga basiiba abamu bayinza okubanga Ramadani eyingidde nga mukyali balwadde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abasoosa ate naffe abagutandise tusaba Allah subhanahu wa ta'ala asobozese omwezi guno tubeere nga omwezi guno tugumalako insha Allah ta'ala. Allah twongere okumutendereza yasobosezza ne tubeera nga tuli mu abo abasiiba era akadde kano nga bwe twogerera omuntu oteekeddwa okubanga olina kalenda y'olunaku lwo mu kusiiba kuno okutambuza olwaleero oteekeddwa okumanya ibaada zino nga bwe zirina okutambula insha Allah ta'ala era tuteekeddwa okubanga oziragajjalira mu ngeri yonna. Ekigambo ekisooka nga bwe tusiiba oteeka okubanga wetwogerera nga wakoze dda kalenda yo pulaani yo gy'ogenda okusomeramu ekitabo kya Qur'ani gwomanyi obudde Allah subhanahu wa ta'ala bwe yakuwa n'engeri y'obukozesaamu naye oteekeddwa okubanga waakiri mu lunaku lwonna ng'oyinamu obudde bw'omanya nti buno bwo obudde ngenda kubanga nsomera mu Qur'ani kubanga guno mwezi gwe tulimu mwezi gwa Ramadan ate mwezi gwa Qur'ani nga bwe tuze tubisomesaako nti egenda kufuuka ensonga Qur'ani kwolereza yawma al-qiyama olw'okuba nti wali ogifudde mukwano gwo yenna anaafula Qur'ani mukwano gwe Qur'ani tejja kumwabulira n'oluvannyuma lw'okufa ku Qur'ani eyo ejja kubanga ekubeesabeesa ne bw'onoobanga oli mu ntaanaayo so kano ke kaseera kennyini omuddu okuba nga oddaawa Allah subhanahu wa ta'ala n'okwongera kusoma ekitabo kitukuvu ekya Qur'an ate tuteekeddwa okujjamu obugayaavu kubanga kati olwaleero obudde nga obulaba Allah subhanahu wa ta'ala mulimu baasobozesa fajiri nga tennaba kutuuka omuntu amaze okulya ddaaku ye saawa 11 mu butuufu okujjako obugayaavu ki ekikuzaamu okwebaka nga ogenda wali okunaabako okufuna wuzuyo nga bagenda nga baaziina ng'osaalayo laaka 2 eza fajiri ng'okwata Qur'ani ng'osomayo eddakiika 20 nga bakima sola yaki ya fajiri nga musaala mu butuufu omuntu azuukuse ku ssaawa 10:11 oba oddamu kwebaka lwaki ekyo kigambo ekisooka awo obudde bulungi nnyo zuka ssaawa 10:00 lyaddaakuyo weggwera funa wuzuyo genda ku muzikiti eddakiika 20 ojja gafuna ate bw'onooba ogasomye ago buli lunaku tugenda okumalako Ramadan Qur'an ojja kuba ogikoze eki ojja kuba ogimazeeko kuba mu ddakiika ezo 20 agaliwo omuntu osobola okusoma safhaati oba pages eziwera 5 n'okusingawo okusinza buli muntu ku sipiidi ye ne tuba tubalidde ku sipiidi y'omuntu asoma empola. Ekyokubiri Allah subhanahu wa ta'ala n'atuwa obudde bwe tubadde tuliiramu emmere kati obukolamu ki olaba tubadde tutwala eddakiika ezitakka wansi wa 3 omuntu ng'ogenda kukola ki ogenda kulya tutenkanya kulya kati olwaleero omuntu bw'obanga omaze okusala dhuhuri n'omanya nti oluvannyuma lwa dhuhuri ngafa be butambala kubanga tosobola kulya nga tonnakola ki nga tonnasaala eyo kaidi ya butambala butakutambulira okujjako olw'obuzibu kakati omuntu obanga obadde omaze okusaala swala ya dhuhuri akaseera kano kobadde oliiramu emmere okakolamu ki ekiseera ekyo kifuule ekya Qur'ani vira ddala ku makya waliwo obudde omuntu wabadde aliiramu breakfast
dakika nga 10-15 ezo zikozeemu ki ez'ekyemisana ozikozeemu ki n'ebiseera ebirala bijja bitambula kubanga omuntu badde atambula n'agenda gy'anaalya ate n'akomawo naye kati omuntu w'osaalira wennyini dira obudde obwo obadde okozesa ogiyo Qur'ani obeere ng'osomako Allah subhanahu wa ta'ala bonobo nga omaliridde ojja kgenda okumala Ramadan ojja kgenda okuggwako nga ddala oteeseteese obanga Qur'ani eno ogikoledde enteekateeka egimalako n'ekirala kyenjagala okukoonako wano kikya tarawihi swala nnungi omusiraamu yenna okubirizibwa esswala eno okubanga kwegamba tekusuba lwaki nkyogera nnyo okubanga Ramadan twakagitandika owulidde ate bw'otatandikirawo okusaala swala ya tarawihi kikubeerera kizibu nnyo okugikola ki okugisaala kubanga obugayavu watandika nabwo naye omuntu agitandika n'agikuuma mu mutima aba tayagala kusubwa lunaku lwonna naye annabbi sallallahu alayhi wasallama yatubuulira dda ebirungi enjolo ebiri mu muntu okusaala essala ya tarawihi Allah subhanahu wa ta'ala tuleme kubanga tumujjukira mu biseera ebyenjala kubanga enjala ekuluma nnyo ku dhuhuri ogenda osaale kubanga kwasira enjala ekuluma nnyo ogenda osaale kubanga libi ogenda kusiibulukuka tugende mu bungi ate essala ya Isha tubeeremu batono mu mizikiti tarawihi egenda okutuuka ng'emizikiti girimu layini emu bbiri ekyo si kirungi kwegamba Allah subhanahu wa ta'ala obwo budde abutuwa nga ayagala tubeere nga tumusinzizaamu wekiba nabbi sallallahu alayhi wasallama yatugamba ddadda nti man qaama ramadana imaana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi abamanyi bagamba nti omuntu senga atuukiriza essala eziri mu mwezi guno ogwa Ramadani nga ne tarawihi ogitaddeko bimu ku ebyo bisonyisa omuntu amazambi ge yakulembeza okuba nti akola ekirala obulamu buno bwe tulina bwa kiseera kigere kati olwaleero oyinza okuba nga oli muvubuka naye enkya bujja kukyanga okoze eki ng'okaddiye nga bw'olaba bakadde baffe omuntu bw'akula amagulu gabaluma emigongo gibaluma kati abataasaala mu buvubuka bwabwe kati olwaleero bali mu kwejjusa abo abaasaala olwaleero bali mu kwesiima kubanga omuntu wabanga takyasobola kuyimirira olw'amagulu nga takyasobola kuyimirira olw'obulwadde nga takyasobola kusaala olw'omugongo kumuluma n'ebintu ebirala nga naye yasaalanga ng'akyalina amaanyi Allah subhanahu wa ta'ala amuwa empeera ez'esswala ezo zeyakola ki zeyasaalanga kubanga wekiiba nabbi sallallahu alayhi wasallama ye yatugamba dda nagamba nti idha marida al-abdu aw safara senga omuddu alwala oba n'afuna safaari n'atambula kutiba lahu min al-amali ma kana ya'mal Allah subhanahu wa ta'ala asigala nga amuwandiikako emirimu giri gye yakolanga mu bulamu n'abo abaasiibanga nga olwaleero tebakyasobola kusiiba akitegedde kati olwaleero omuntu oyo naye nga yasiibanga newankubadde omuntu oyo aba tasiibye olwaleero Allah subhanahu wa ta'ala amuwandiikako empeera z'okukola ki z'okusiiba kubanga oyo yabeerera omulamu omuntu oyo ddala yasiibanga kifaanagananga n'oyo ayavuwadde oluvannyuma okubanga yali mugagga naye nga mu biseera by'obugagga we yawangayo emirimu egyo Allah gye yawangayo ewa Allah subhanahu wa ta'ala omuntu oyo ne bw'ayavuwala Allah subhanahu wa ta'ala asigala amuwandiikako empeera z'okuwaayo okwo tunuulira olaba abantu abaasiibululanga abasiibi naye nga kati olwaleero omuntu yafuuka mukadde oluusi takyalina ssente omulala si mukadde naye yavuwala nga takyalina ssente naye nga yasiibululanga omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala asigala amuwa empeera eziri zeyafunanga bebbanga lyamala nga akola omulimu guli n'olwensonga eyo baddu ba Allah buli biseera byonna bibeeramu abantu abalamu bibeeramu abantu abagagga bibeeramu abantu abalina obusobozi tukozese obusobozi obwo bwe tulina olwaleero tubeere nga tweteekerateekera ebiseera ebigenda okuddako ekyo nkikomezaawo naye nga tukimanye omuntu ate annabbi saa sallama ayina ekigambo kye yagamba nti man qaama maa al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla yagamba nti omuntu songa otandika osaala ne imaamu paka imaamu lwamaliriza Allah subhanahu wa ta'ala akuwandiikako ng'omuntu ayimiridde ekiro kyonna naye tuyimirire tusaala awo buli muntu noonya obusobozi bwe buli tokijjanya bano basaala kubanga mulimu abasaala nga bajja kusaaza juzu namba okiwulidde takina mutawaana waliwo abasaaza ekitundu kyejjuzu kakati gwe omuntu okusinziira ku busobozi bwe tunuulira olabe omuzikiti gw'osobola okusaaliramu bw'oba nga olibuuka bulungi ng'amaanyi ogawulira noonya we basoma ejjuzu ennamba oyimirireko
ate bwobanga olaba tosobola waliwo emizikiti egibeera oluusi nga gisemberaganye nomanya nti wali basaala swala nyimpimpi abanafu abalwadde abakadde mugende awo musobole okusaala nabaana bakyalina amaanyi nabo babeere nga basaala wali ekyo kikolera ddala amakulu g'amaanyi naye omwezi guno betugugobololamu zempeera ezo ennyingi n'ensonga endala gyenjagala okukonako nga butandika omwezi mubimu abantu bebabuuzizza mubaddemu ekya ifaamu omuntu okukola ki omuntu okuliisa abaffe omuntu aliisa ki omuntu aliisa min quuti albalad aliisa mu mmere eyo gyakola ki gyatera okulya ebiseera bisinga obungi kyenjokuba kati kyengenda okubapimirako ndowooza twe tunaba tuggyemu ssente zaakyo kinaatwanguyiza owekitiibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kunnyonnyola kwe yatugamba nti omuntu atasobodde kusiiba ng'ate tajja kusobola kuliwa kitegeeza ng'alimu abo abaliisa abeera alina okuliisa kubanga okuliisa Katonda we tukwogerako waliwo ebiti bingi ebikola ki ebiriisa kaakati omuntu aliisa ki omuntu aliisa mu mmere abantu gye bali ya bulijjo naye ekipimo mu bintu ebipimibwa tugambe ng'omuceere tugambe ng'obuwunga tugambe ng'eŋŋano owekitiibwa sallallahu alaihi wasallama yagereka nisfu swa'i sina bwe nkivunula naye ekyo kipimo kyali ky'abantu b'e Madiina as-swa'i tuyinza okugiyita kiro kati nisfu swa'i ne tugaa nti ye half kiro nedda si kiro swa'i nga bwe tugamba kyali kipimo ngeri nga bw'olaba omukebe kati omukebe ogwo olwaleero bw'obanga ogubaliridde guvaamu kilo 2 ne kwota kilo 2 neki ne kwota kati eyo swa'i ye namba kati swa'i emu eribale ye kilo 2 ne kwota otyo kakati ate aliisa nisfu kitundu aliisa kitundu kya swa'i tegeeza nti tubale kiremu aliisa kiremu ne gramu 125 segedde aliisa kiremu ne gramu 125 naye nga bw'oba oyagadde olw'okuba nti oluusi obuyinja obumu tebubeerawo tugamba nti ayinza okuba nga aliisa kiremu ne kwota ndowooza kyekibala kiki ekyangu kakati eyo ye nisfu swa'i ekya embala ennyangu gyennyini bwe oyagala accurate eri kiremu ne gramu 125 naye bwe oyagala ekipimo ekikuwangwira oluusi mu kupima biyinza okuba nga bano obuluusi tebuliiyo mu maduuka kati oyinza okugula kiremu ne kwota kati ekipimo ekyo omuntu oli wa ddembe ne bw'oba oyagadde okwongerako noga nti akangule kiremu kitundu naye nga kyolina okumanya teri kiremu ne gramu 125 kati ezo omuntu z'olina okuliisa bwe guba buli lunaku kitegeeza eyo kiremu ne gramu 125 omuntu bw'oba yakuliisa gy'oliisa bw'oba oguza omuceere gwo kitegedde kati ekipimo ky'opimako ky'ogenda okuliisa omuntu oli kakati nga kitegeeza nti kino bw'okikubisaamu emirundi 10 kikuwa mmeka kijja kuwa kilograms 10 okitegedde kijja kuwa kilograms 10 n'ebitundutundu kati gwe ogenda okubisaamu mu nnaku kilogramu emu ne kilogramu emu ne gramu 125 genda nga okubisaamu emirundi 30 osobole okumanya kilo mmeka omuntu z'oliisa endagala kireetaawo kale kubisaamu tusobole okuwa omuntu agenda okugula omuceere asobole okumanya nti nina okugula kilo bwe ziti mu mwezi guno tubaze nti kilo ne gramu 125 kati emirundi ya 30 kilo emu kati grams 125 zigenda okuleeta obuzibu kubanga kilo ebe ye grams 10 ekibana kyakutawaani grams 5
grams bitano ye half grams 10 ye kilo ekitegeeza nti no quarter nya zezikola kilo kyegambe nti katibala quarter kilo emu ne quarter kilo emu ne quarter gata quarter kati mirundi 3 tubale kwa 3 babiri mwenda kola asatu kiba kitegeeza nti kilo emu bwebanga ekola quarter nya kilo 2 ziba zikola quarter 8 kakati ate quarter kilo nya ze quarter 16 si kyekyo otyo kakati ze kilo nya quarter 16 ze kilo nya agattako quarter 20 zibeera kilo 6 16 quarter kitegeeza ki oyawuzaamu bina muki mu kilo kakati kola bwoti kilo emu ojawulamu emirundi emeka zibeera kilo 7 n'ekitundu oba kilo 37 n'ekitundu kaze kilo 38 kilo 38 kati kilo 38 ezo kyekipimo omuntu kyaliisa omwezi muki mulamba kati kitegeeza gwe agenda okuliisa olina okubanga ogenda kuliisa kilo 38 awo ndi ku kibalo kyo kakati kilo 38 omuzaala alina okuliisa bw'oba oli omu zeezo bwemba muli babiri ng'omukyala tagenda kuliisa naye tagenda kusiiba nga ne tetaata tagenda kusiiba kitegeeza kubisaamu emirundi emeka emirundi 2 okyegedde omwami n'omukyala ekirala kyetwagala okwogera ku nsonga eno yennyini abaana abazaalibwa taata senga gyali nga tasobola kukola ki kusiiba ate nga tayina sente zikola ki ziisa katuli ku bakadde baffe kaakati gwe omwana obwo buvunaanyizibwa bwo nze omwana gwe ozaala kuba nvunaanyizibwa ne ku ssenga wange ne maama omuto ovunaanyizibwa ku taatawo ne maama wo owulidde kaakati abo bwebanga tebasobola kusiiba bw'oba olina okubaliisiza bubusobozi bwebanga obukola ki obanga obulina kitegeeza nti olina okusasulira maama bwebanga taasiibe kilo 38 osasulire taata kilo 38 tebalina akonva ate ebyo byogula ate biwabbo kubanyiza oga nti nina okubaliisiza kati nguze omuceere ate guno omuceere ate gwe gwembambawa taata w'omuntu ne maama we tebalya swadaka ya mwana waabwe abazadde tebalya swadaka ya mwana waabwe naye oba swadaka za bulijjo noga nti ate mbadde nina okuwa zaka zaka kanjiwere ddala taata oba maama nedda obawa buwi ng'omwana obawera ddala min kasabin tayyib tobawa kubanga swadaka mulimu engeri y'akakica gwoba weeyozaako katoyinza kuddira kakica bikyafu byo byoyagala kwejjako ate noga nti taata abikole ki taata abirye oba maama abirye ndaba ebibuuzo wano babuuze naye wasigadde sekendisi 36 n'olwekyo kkiriza tubadde n'ebibuuzo naawe obadde okyalina ki sekendisi 30 kaakati oluusi obudde bubeera butono nga bubulabye naye bw'obanga ekibuuzo sinaba kutuuka ku kyoyagala kusoma mu irimu eno kwata essimu eno ojja kunkubirako kyekyo 0702 0702 88 88 31 08 ndowooza noonaabuuza salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu seeka mbuuliraako siraaje bwembanga nze mbeera gayaaza naye nsobola okusibulukuka nga mpulidde adhaani ku leediyo ey'amagalibi nedda tetusibulukira kukwazina kwa leediyo tusibulukuka kukwazina kwa kitundu we tubeera kubanga leediyo eyinza okuba ng'erihoyima ng'ate gwe oli Kampala ogiwulira weebale ng'ebudde bwehoyima si bwe bumu kyobala n'abakola timetable z'okusibuluka bazikola mu bitundutundu seeka tunasisinkana enkya inshaallah bujja kukya inshaallah tweyanzizza abatuwuliriza amiina salaamu aleikum waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu bannange ebiba binyuma ndaba ne wano ebibuuzo bingi naye amazima gennyini akadde kaweddeewo tunaatandikira olunaku olw'enkya insha